ku Sunday wedde timu yegwanga eyompiro gwebigere eya Uganda Cranes re yatuuka mu gwanga lya Tanzania okuzannya ne banyinimu mu mpaka ez'okusunsulamu amawanga agenda okwetaba mu mpaka eza Africa Cup of Nations ezigenda okuzannyibwa omwaka ogujja mu gwanga lya Ivory Coast. Omupiira guno gugenda kuzannyibwa ekiro kya leero ku kisaawe ekya Benjamin Mkapa Stadium ku saawa 2 ez'ekiro. Milton Serojovic Micho, omutendesi wa Uganda Cranes, agamba abazannyi be bali mu mbeera nnungi nga beetegefu okwenganga Tanzania. It will be a match that I hope everyone will enjoy, whether on television, whether on the ground. We are playing against brothers, small details decide. We know them, they know us. Let us see what football will bring. It will be one, I believe, action football thriller, and this we are ready for. Guno. Gugenda kubera mpira gwakuna ogwa Uganda Cranes ogwe kibinja fa mwiri ne Algeria, Niger ne Tanzania. Omupiira ogwasembayo wakati wa Uganda ne Tanzania gwazannyibwa ku lwokutaano oluwedde mu ggwanga lya Misiri era Tanzania ye yaguwangudde golemu ku bwereere. Njagala okugamba bana Uganda bonna mbu ffenna twalumwa omupiira gwe twaluzinga e Misiri gwatuyisa bubi ffenna ennaku eziyise emabega tetubadde bulungi naffe tubadde tuwulira obulumi bwe bawulira naye tubagamba nti naffe kati twetegese era byonna ebyonna ebyayita mu mupiira oguwedde twetegese okulaba nga tubitereeza nga ensobi zaffe twaziraba tugezaako kutereeza ku nsobi zaffe n'okwongera ku ebyo ebirungi ebitono bye twakola mu mupiira ogwo okulaba nga tufuna obubonero busatu. Uganda Cranes yesembye mu kibinja fa ng'erina akabonero kamu kokka okuva mipiira esatu wabula ekibinja kino kikulembeddwa Algeria ng'erina obubonero mwenda, Tanzania eri mu kyakubiri n'obubonero buna ng'ate Niger eri mu kyakusatu n'obubonero busatu.